Charles Byaruhanga nga kula mu ofisi ya president akirizo kwatagana n'abatuuze b'ennama mu gombolola y'ekikandwa mu disitulikiti y'e Mityana abaludde nga bamulumiriza okubatwalira ebibanja nga tabasasudde. Tuze tukulaga emboozi ezikwata ku ttaka lino nga ziri wakati w'ab'enju y'omugenzi Kezia Nambiima n'abatuuze okutuusa Byaruhanga lw'akkiriza okubasisinkanira ng'olukiiko lwetabiddwamu n'omuyambi wa RDC ng'eno gy'asinzidde n'ategeeza nga bw'ali omwetegefu okukkaanya nabo. Bano babadde abasanyufu bamusiimye olw'ekituukiddwako oluvannyuma lw'ebbanga eddene nga balina obutakkanya ku ttaka eryo. Tuwulira essanyu lya maanyi nnyo okubanga olunaku olwaleero Mukulu Byaruhanga gye yali atandikidde mbiri akakkanye n'akkiriza n'atuddiza ebibanja bya maama waffe. Mpulira essanyu lingi nnyo, essanyu lye tulina liringa lya mwoki wa gonja. Neewuunyiza olwaleero Mzee Byaruhanga abeerewo okukwasa ekisumuluzo ekuba ne tonyerawo. Waswa Chrysostom omuyambi wa RDC owe Mityana yeebazizza Byaruhanga olw'okukkiriziganya n'abatuuze abasasule. Kubanga leero kye tusaze kuba ebibanja biri bisatu kye tuzaawo bigenda kupimwa deno nga nnaku z'omwezi amakumi asatu agenda kukomawo wano mu kifo kyennyini mu lujja lwa Nampiima ateese n'abafamire eyo ng'etteeka ly'ettaka bwe litambula. Byaruhanga obuzibu abutadde ku bassentebe b'ebyalo abassa emikono ku ndagaano nga tebasoose kwetegereza ttaka litundibwa. Abasayininga endagaano okuva sayidi ya famire y'omugenzi Nampiima nga kizira ku kyama ne kyaŋŋambi nti be batuufu. So walimu famire nyingi wano eziri bwezi. Ebyo nga biri bityo, abasawo b'ekinnansi abeegattira mu kibiina kyatulibumu batemye evvuunike ku ttaka eryaweebwa Ssenga Kezia kulannama okuzimbako ekitebe kyabwe. Ettaka lino lisangibwa mu Accra Estates ku Ntebe Road ng'ekikoleddwa bagamba kimenyeewo engambo ezize ziyitiŋŋana nti Ssenga kulannama yaba wa mpewo. Kulannama banjulidde ettaka mu butongole n'abakakasa nti kati tebamubanja nga ne Ssekabona Jjumba Ligaweesa alamuludde ku bugazi bwalyo. Kkooti zino ziri bbiri. Ziri bbiri. Emu y'abasawo. Endala ya buwangwa na nnono. Kati esooka y'eno ey'okubiri yeri esemba ku ki? Ekikomera. Ettaka lino liri desimola 5.5. Si poloti bbiri zokka. Poloti emu ey'ekyemmanga eri desimola 2.5. Poloti ey'ekyengulu eri desimola 3.5. Basimbye omuti ogw'ekijjukizo ne basima kulannama olw'ekyo ekyabakoledde. Wano singa n'engoma zaakubiddwa dda. Essanyu gitirivu nnyo eri maama waffe Ssenga kulannama ng'atuwadde ettaka ery'enzikiza ebiwangwa n'ennono. Essanyu lye nnina lya mwokya wa gonja. Yeebalinyiba ddala bweza. Nga tebannagenda ku ttaka basoose kukuŋŋaanira mu maka g'ekigo we basisinkanye abakungu mu by'okwerinda bakulembeddwamu amyuka omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo Anatoli Muleterwa n'abakungu abalala mu poliisi ng'eno Muleterwa abasabye okwewala entalo w'eŋŋambo n'okwesiiga enziro. Ate nyongera okusiima nti ovudde nnyo okwagala okulaga obumu kimusobola okwegatta kubanga agali awamu. Abubatuusa ne David Ssekayombe bakusakidde ekkulire lino ku Lwabukedde TV.